abasenyonjo abali kalangala abagole so omanyi kati manager nange ngenze nenda bandawe ku birungi munnange naye nga bane basenyonjo banyumya ali wano n'akayibwa ke kwegamba kye beekola wano eno bambi mukama abasanyusizza bambi bali kutuzzi wano ebinyonyi mubiwulira bikaabakaaba amazzi weegali bannange baabagole abagole bo bakikwasaganyiza bulungi bebo basenyonjo alemisenyonjo baabo mulabye kavyakalungi baabo.